Omulabi wafe omulungi nkwaniriza ne ku program The Bride of Bliss. Muno nga mutukutusizaako emikolo ez'okwanjula ssaako n'embaga. It is a beautiful evening that the Lord has made. Mwebale kwekumira ku Rest TV. Nasemba balaba ku bawuliza oba mwasemba kundaba ku Sunday eri ewedde, naye mbadde nfumba mbaleetedde ebyakabi olunaku olwaleero. Ekyaleero kya njawulo muko era mugenda kuba mu kiraba. Nsaba weekuumireko, baako gw'oyita, baako gw'oteekateeka okulaba nga alaba ebipya byendeese. Nabagamba May is a new everything here at the Bride of Bliss. Tovao nizikiriza netolole mkatini, zijenso sotole, chii chendese lero. Okay, mbalete deo mwana mlenzi, Kakembo Ivan yasazeewo atwale mwana munne, Patricia, oba Trisha, oba Pat, choya galo muita. Wali eri ku lutikko e Namirembe ku St. Paul's Cathedral, ne bagamba I do, oba ne bagamba okuva leero ebyo bye byalema abasinga obungi. Muli awo mutudde, ebyo bye bisinza okubalema. Naye omwana mulenzi Ivan yabikoze byonna. Omwana muwala Patricia yalabise bulungi nnyo nnyini ddala. Omanyi kyabaita true definition of a bride, omugole. Oh! Man, mwami Kakembo wakola ekintu, wakwatira ddala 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 wali abasajja abalala awabalema. Mwami Kakembo yayambadde esuuti ya white ne navy blue. Ezo bazita mix and match. Natikako bow tie ng'erimu ka maroon akatono okwagala okusika ku mperekeze ze bayambadde. Abaana abawala emperekeze bayambadde kala gye tuyita bagandi. Hey. Bagandi oba kale gobo bogiyita maroon naye nga bagiyita bagandi gye bayambadde. Abaana abalenzi ne bambala navy blue suits ne white shirts ne bafaananira ddala bulungi nyo nyini ddala. Mu kitiibwa ekingi mwami Kakembo yasoose okuyingira ne bamuyimbira ennyimba ze za him zongera ekitiibwa mu cathedrals baziyimba n'okwongera okuggyayo amakulu ga cathedral wedding. Twabadde tukyali awo the princess, the queen herself, Patricia n'ayingirira mu kitiibwa mu kayimba era obwa cathedral obwo bu hymns. Sisa zino zi, du-du-du-du-du-du-du-du. No jango ingira kanisa na yengo ringa ingira, eri jesta ingira anga. Na ya ingiri demo hymn songs, that feeling of a cathedral wedding, never yoblunji. Mugauni ye, ya pure white, nge jude details, as a sequin, ngate eri long sleeves. Very long sleeved, sorry. Nalabika bulungi. Yakoze ka round neck ne kamuwa eddembe okubeera nga mugole nga she's like a queen. Omukyala yamukozeeko enviiri, yateeseemu bu crown bubiri, akamu nga ka crown akalala nga kakoze nga fascinator. Nafaanana bulungi nnyo nnyini ddala. Omu yenna eyamukozeeko makeup yakoze omulimu omulungi. Twasigadde tumutegeera nti yeye naye nga tolaba alabise bulungi. Bwatyo n'ayingira ne ba maids be nga bambadde bagandi dresses nga waggulu off shoulders nga zina details eza lace. Mwana tunalabika bulungi nnyo nnyini ddala. Okitegeera ekintu ekyo. Saagala oveewo ngenda kukomawo ate nkulage ebyakabi ebibaddewo. Katugende mu kkanisa. Tewanganya kusabala kwa pumba, tewanganya kubulira dala dala. Ewa sitani jenali nazimba, nasenguka yokati neno ni uo. Omu kwano kwenali nazimba, nachuka tofuka wa enemies.
kano omugole omukyala nga ayingira nja kubasaba tunayimirira era abana atuzannyira oluyimba olwo. Patricia bagenda okulayira maaso go jangu masekati gaffe babere wamu naffe wegulumize ffe nga tutowala wansi omusalaba gwo mu ggwe Yesu Kristo Mukama waffe. Abaagalwa ennyo tukuŋŋaanidde wano maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino okugatta wamu omusajja ono Ivan Kakembo n'omukazi ono Patricia Nanyanzi okufumbiriganwa okutukuvu. Kyekigambo ekyekitiibwa Katonda kye yalagira abantu nga tebannaba kwonoona, ekitulaga okugattibwa kwa Kristo n'ekkanisa ye okw'omwoyo. Ekigambo kino ekitukuvu Kristo yakisiima era yakissaamu ekitiibwa bwe yali mu Kaana eky'e Galilaaya gye yasookera okukola ekyamagero. Ekigambo kino Pawulo omutukuvu yakisiima nga kya kitiibwa eri abantu bonna. Era kye kiva kigwanira omuntu obutakikwata nga tamaze kulowooza, ng'akyanguyiriza olw'okwegomba obwegombi okw'omubiri, naye akikwate ng'atya, ng'alowooza, ng'ateeseza bulungi, nga yeegendereza, ng'atya Katonda. Bw'ategeera okufumbiriganwa kye kwava kulagirwa ky'olubereberye, kwalagirwa bombi babeere wamu, basanyusaganenga babeeraganenga nga bwe kibagwanira bombi mu bulungi era ne mbubi. Ekyokubiri, kwalagirwa abaana bazaalibwenga bagunjulwenga mu kutya Katonda, erinnya ly'ettukuvu litenderezebwe. N'ekyokusatu, Ivan ne Patricia, kwalagirwa okuwunya obwenzi abantu abatayinza kubeerera awo bawasenga bafumbirwenga beegenderezenga ng'ebitundu ebirongoofu eby'omubiri gwa Kristo. Kale obanga eyo waliyo omuntu yenna amanyi ensonga era nga ddala ya mazima, erobera Ivan ateera ne Patricia okugattibwa awamu ojja atuleka akano oba oluvannyuma sirika busirisi ennaku zonna. Abalanja kubasaba katutuule. Ivan ne Patricia, mbagambira mbalagira mwe mwembi, ngaawe muliddamu ku lunaku olw'entiisa olw'omusango, ebigambo eby'ekyama eby'omitima gyonna lwe birirabika, kale omu ku mmwe obanga amanyi ensonga yonna ebalobera okugattibwa awamu gyatule kaakano. Ivan, oyina ensonga? Sirina. Ate Patricia? Sirina nsonga. Kubanga mutegeerere ddala ng'abantu abagattibwa ng'ekigambo kya Katonda bwe kitalagirwa tebagattibwa Katonda, n'okufumbirigana kwabwe kuba kwa nsobi. Ivan, onowasa omukazi ono Patricia okuba mukazi wo kubeera naye nga Katonda bwe yalagira mu kufumbirigana okutukuvu? Patricia Nanyanzi, onoomwagalanga? Onoomusanyusanga? Onoomusangamu ekitiibwa? Onoolekanga abakazi abalala bonna n'obeera ne Patricia ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi? Naakolanga bwe ntyo. Patricia, onoofumbirwa omusajja ono Ivan Kakembo okuba musajja wo
okubeera naye nga Katonda bwe yalagira mu kufumbirigana okutukuvu, onoomwagalanga, onoomusanyusanga, onoomusangamu ekitiibwa, onoomukuumanga nga mulwadde era nga mulamu, onoolekanga abasajja abalala bonna, n'obeera ne Ivan Kakembo ono ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi. Nakolanga bwentyo. Ani agabye omukazi ono Patricia Nanyanzi asobole okuba nti agattibwa ne Ivan Kakembo omuko? Nze Ivan Kakembo kuwasagwe Patricia Nanyanzi nga mukazi wange mpasizza okubeera nawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, nja kukwagalanga n'okukukuumanga kutuusa okufa nga tetwawukanya nga Katonda bwe yalagira era nkulayiridde bwe ntyo. Nze Patricia Nanyanzi nkufumbira gwe Ivan Kakembo okubeera bazze wange gwe nfumbiddwa okubeera nawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, okwagalanga n'okukuumanga n'okuwuliranga okutuusa okufa lwe kulitwawukanya nga Katonda bwe yalagira era nkulayiridde bwe ntyo. Kale katuwombeeke tusabire empeta eno. Owe omukisa empeta eno ayi Mukama w'ekisa, era owe abaweereza abo bano Ivan ne Patricia ebabeerera akabonero, era omujulirwa n'omusingo gw'okwana kwabwe okutukuvu okutaggwaawo mu Yesu Kristo Mukama waffe. Patricia, kwasa n'empeta eno, kusaamu ekitiibwa n'omubiri gwange, nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. N'empeta eno, nkusaamu ekitiibwa n'omubiri gwange, nkuwa ebintu byange byonna eby'oku nsi. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Kale katuwombeeke tusabe. Ayi Katonda w'emirembe egitaggwaawo, omutonzi omukuumi w'abantu bonna, agaba ekisa kyonna eky'omwoyo olukolo olw'obulamu obutaggwaawo, obawe omukisa gwo abaddu bo bano, musajja ono Ivan n'omukazi ono Patricia, betuwa omukisa mu linnya lyo, nga Isaaka ne Lebbeeka bwe baabeera awamu nga beesigwa, bwe batyo na bano batuukirize era bakwatire eddala endagaano gye balagaanye, gye balayidde, empeta eno eweereddwa n'ekkirizibwa, ye mujulirwa era ke kabonero kaayo, babeere ennaku zonna mu kwagalana okutuukirivu n'emirembe, bakwate empisa ze walagira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Katonda beyagatta awamu, omuntu yenna tabaawukanyanga. Ivan ne Patricia, Katonda beyagatta awamu, ekigambo kyonna tekibaawukanyanga. Kakano munzikirize mbanjulire omwami n'omukyala Bakakembo. Era kambakwase certificate eno, be ebbaluwa eno ekakasa nti bagattiddwa wano
mu Anglican Church of Uganda, St. Paul's Cathedral na Mirembe. Era njibakwasa ne ku lwa gavumenti yaffe eya Uganda mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're gonna sing that. Can you see what the Lord has done? Abantu bange kiri kitya olumoto kalubayisiza lutya olututa abagole. Abagole bonna mumanyi okusalawo ne mugamba mbufe abagole tutuule mweno bali bambi batuule muzina ezisigadde. Bano bonna batudde mu motoka nga zezimu nga za class ML Benz eza black zafaananye bulungi nnyo nnyini ddala. Ne bafuluma okugenda mu bifaananyi ne basoosa kwekubisiza wabweru wa cathedral ekyo nno kitiibwa. Chitiwa, naibyo ngenda bikola, temufayo nzi nino bikola. Aha, nebagenda ku reception, sorry, ku mu gardens, okulaba nga bekubye bifaananyi, balabe nga banyirira. Oba, tusigaze, bye tunayogerera. Okitegedde ekintu ekyo. Olunaku olwaleero nyambaziddwa abakushona designs, naye nzikiriza nkutwale mu reception. Mu reception. Tutaniko okugeya tulabe abatimbye mwana tu abana bano batimbye bulungi nnyo nnyini ddala bakozesezza bino ebiriko bolaba high table kyabadde maanyi nnyo nnyini ddala bolaba ennyingira gye bayingidde ku reception kyabadde maanyi nnyo nnyini ddala tutegere ekintu ekyo munzikirize nga sinabatwala mu reception mbayisizeemu ko katini nga producer bwaŋŋamba wano bw'anaaba ŋŋambye lekera awo oba oliawo n'abatwala ne mulaba naye kansooke mbayisizeemu abantu bano bayingiridde mu gown
esoka enebadde mu church omwana mwala nga akuba ekintu decorator yabawadde white floor gauni enebera nga ejjawo bulungi najja nga akuba nebwe buli bwobwavu nebwe buli bwobugagga nenerebera nga nze nyingira ng'omwana muwala akubo basse ne bayingiza bano emperekeze bonna ne basooka baggwayo otegera ekintu ekyo ne balyoka baleeta omugole omugole yakubya ezzina ng'ogamba akola ku galaxy yayingiridde mu kitiibwa Lady Bizzo yamwaniriza mu kitiibwa ky'otasobola kutegeera ne balyoka bakuba amazina g'omwami galinga gange naye omukyala yakoonye ekintu kye kkiriza nkutwale ku reception ate nkukomezeewo ebyakabi tovaawo That heavy sounds. Twani is that Jaguar Nicholas Kevin. No Malunji Stella. Go, go Nicholas. Go Nicholas. Go, go, go Nikki. Go, go, go Nikki. Aba dancing. Go, go, go. Never be bad them. Stella and Nicholas, ladies and gentlemen. Engabas and Nicholas, the Stella City. What about dance? Kill up, come, be confessing. Heavy sounds, please. Select your pioneer. Select your pioneer. Yeah. Jagalebirungi bikusange wo today. Jagalankulise nange kyendide.
kosula kubongo siba kumutwe anera ba party garo yes watu wa nje twazita bangi bana saba sigara yo baba na ba Patricia all because of your strength oh yes jagala kuwe bya nino nyumirwe go Patricia take your time utamu kakacha nina munsi nabe kulu nabe kulu Yeah.
zomugole tubakirize bagende batule omwami n'omukyala kake mutumaniriza mbitibwa omwami n'omukyala kakembo banyabwe ne basebo batutuseko wano so tubakirize ya ate mperekeze ibambi in you you ready to okay okay And I've learned to love me. Patricia, you look amazing. You're like a queen, eh? Glory to God. Amina. I'm going to go to the house. Ivan, sit your wife down. No way, again, there is a woman in you. Patricia, wake up. Yeah, that's why I got Trisha, ladies and gentlemen, Otio. So, Kakuini wa fowl nakuralero. Treba zamukama. Ivan, oh, you made it out. Walk on my way. Chatufa kwod. Chimulicha Rosa. Chatufa kw Ivan. Best man in Mwaba man. Treba zamukama. Treba zamukama kurona ku lunolulun. Tweombeke tusabe Mukama twagala okwebaza olw'ekyokulya kino Mukama kano ke kabonero akalaga okijjule ekisooka ayi Katonda affe maka gaffe tusaba okiwa omukisa era kibeere nga bwe kityo tuleme okubulwa wadde ekyokulya okutuuka Mukama lw'oli tujjulula amin Omwami n'omukyala kakembo mubetegereze. Tewali kya buzeemu. Omwami n'omukyala Omwami kakembe wamma munywese ko nawe bw'omala Okudiza goba moyo, tukirize mwami kakembo. Na ye aliseche beige. Tukirize abagole bakabula bazadde. Abatuzalira mchala kakembo. N'oluvanyuma tute side yeno. Etuzalira mwami kakembo. Perekeze mugenda tuyambako Afanana Yesu taliyo Afanana Yesu simulabanga Nonyesa sinamuzula Afanana Yesu taliyo Afanana Yesu taliyo Abagole bagende bagabule stage kaya mwami kakembo Simani che wankola, ova che wampa
nsokera ddala okwebaza bazadde bange mami ne daddy omwami n'omukyala nyanzi mbeyanza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kunzaala mwebale kumpeerera mwebale kundaga mukwano mwebale kundaga Katonda mbebaza nga ngamba siina bigambo bimala naye mbebaza nnyo era mbenyumirizaamu mami ne daddy mbagamba ebigambo bino nti bye mutakoze ebibi sijja kubikola wabula ebirungi bye mukoze era bye mundaze ngenda nakubasinga ngenda kukisusa omukwano gwe mwina gwe mukuze gwe nkuze ndaba ekyo kwe ngenda okutambulira mulabu wafe omulungi nkwaniriza nyo ku program The Bride of Bliss muno nga mutukutusizaako emikolo egy'okwanjula ssaako n'embaga May is only for unique things. Kachanging kava kozebatia, but darling. Kachanging okalavi omwana mwala yebatu wasazeo okola changing. Achusize mirundi ebiri. Yasuse nakola nachusa musiquin cream, golden cream gown. Nalavi kabulunji. Echirunji yas trainings, obedde amanyi bwazitambuza. Tezimu tezeeko yadde. Patricia okoze bulungi tonswaziza tonswaziza nasemba ka gown ka white jumpsuit sequin dress ne nchogedde bubi it's a jumpsuit sequin gown nateka mu bulungi heels ze ka boot aka heel nalabika bulungi nyonyini ddala nanyuma kamuje bulungi nyo figa ye nalabika bulungi kati because yabadde alowooza nti mune banyazaala ne basezaala bandibaawo ateeseko ka rapa kungulu akala ne kongera okulabisa obulungi ennyo ate n'ateesittaza bamulaba otegedde ekintu ekyo abagole bw'oba oteekateeka ekintu kyo mwana atu kinawe kitunulemu bano tebeesitale because it's my wedding ono ebadde wedding yateyagala nnyo jumpsuit nabateerako akantu baleme kwesittala ne kalabika bulungi that trend is so beautiful my Patricia si ya minwe mukwano yonna nyiga ebintu bibadde birungi aba maids bakyusiriza mu bajeko round skirt ne basigala mu ka short dress ke basookeddemu ne bambala sneakers eza white as the trend tells today ba groomsmen bo bajeko bujja kooti nabo ne bakikubiraawo mu magezi omwami kakembo ne best man we bambadde Ankara ya blue ne navy blue to match the blue trousers ne balabika nabo bulungi ndabyekawo ku OB wange mwami Kasirye Isaac I was so happy to see you nsanyusa okulaba okay saagala kulwa nnyo wano eno naye munzikirize ndabyeko ku pastor Kasanka naye aggressions omukolo ebintu ebibadde unique ku mukolo guno biibino wammanga cake bw'obadde ogimanyi bw'ebeera bw'eti baagikyusiza ne banga etunudde wansi ng'ekinene kyekiri waggulu akatono ke kali wansi that is unique may tulese ebipya byereere changing dresses embyeyo bangi mubadde temunagirowoozaako naye erabise bulungi ate yagikoze mu kala egenda omulabisa nti mugole nalabika bulungi nnyo nnyini ddala kati munne bw'oba gwe wakulaba oti nga nze eyo changing dress yo gireke omuntu nga bw'olabye metroni nga bw'olabye omugole yes akonkuwadde kaabuwa omuntu eyakoze ku nviiri z'omugole wakoze omulimu omulungi enviiri za metroni wakoze omulimu omulungi kati nno ffe wano
ku Rest TV Bridal Bliss. Always tufuna mchiche chaganye. Netu chipointinga out. Ochimanye. Na bala bache wali. Ba maids mwanyu mienyo. Na ye wali waka kaise mwaka mchimuli. Kaitiride ndooza. Kaitiride. Singa baka kendezi zaka temwandi chukubie. Okusinga kube mchikubie ao. Okitegeera. Aha. Akalala mwami. Omugolo mwami. Oba watide best man te yakuyambye kutuwa smile eyo all through nenga fetu tuyitide wera tuchikubye mu magezi ate onyumye nyonyini dala. Okay, the end for me was the best that last dance mwami kakembo okubyo muziki okubyo muziki and to say thank you to the service providers abakola ku mukolo ogwo. Lady Bizo, thank you so much. Gary Photography. Omwano ya anasule fana nyi. Nosigarango gambo ba yenze. Gary, nkutumide konyo. Selector Pioneer nawe obadde ku music. Thank you so much. Lady Bizo, sikuwela vide. Kushona ya koze kubwe na yamba de. Onako lwalero. Sagala kubwela viza. Onako lwalero nkoze na bakavi. Ivan Karangizi. Si Ivan omugole. Ivan Karangizi mune ye byembaga bichamulemi na ye tumusabira recently nalaba asaba ne munnimi chemmanyi omwaka guno tegumugwera aha ku camera unako rairo nkozene Ken, thank you so much. God bless you. Omwami ono ambererawo abeerawo okulaba nga azibe kituli singa muvabulaya abatambudde muko. Ken ambererawo, thank you so much Ken. Tukwagala nyo. Producer Loretta, thank you so very, very much. My programs director, I salute you wherever you are. Manyi olaba era kuoli, God bless you. I want to say thank you to everyone. Abali Kampala Road, abali ku Nasa Road, abali ku Arua Park Road, abali ku Chiseka Road, abali ku Namirembe Road. Banange sisobola kuba malaya, abantu bezana mwena. Thank you so much. Mwema rekuwe kumira Kurest TV. Till next time, temwela vila, tubeda ne repeat kuruna kuoroku vili sawa muenda. Muenda. Mbeda nkukomeza o repeat yeno gwe abasu vidua. Tewela vila kusubscribinga ku YouTube channel za Bridal Bliss ne Nelly Williams. Njakuba msanyufu ate bonobo le sayo nika comment. God bless you. I sign out. Happy week. Mulabu wafe omuluni vien kwa nilizani yoku program The Bridal Bliss. Munonga matukutusi zako, emikolo ezo kwa njura sako, nembaga.